Henry Bila Kisakye y'omu ku bannayuganda abavubuka abeesowoddeyo okwesogga ekisaawe ky'ebyobufuzi nga yeegwanyiza entebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Nze agenda okuba presidential candidate ate okiikira bana Republican mu kalulu akajjayo ke tujja okuwangula. Ono ng'ajjidde ku kibiina ekipya ekya Republican Front agamba alina essuubi nti singa bannayuganda bamussaamu obwesige wa kukyusa ebintu bingi. Era nga ffe ensonga zaffe enkulu zonna kuva ku bannansi kubanga tugenze okulanga ebyobufuzi bya Uganda bikyukiddemu ddala. Ono ne banne batubuulidde nti kati ke kadde nga bo abavubuka okwesowolayo okulaga obumalirivu bwe balina okubaako ne bibakyusa mu ggwanga. Tuyimiridde ku byobufuzi ebikulaakulanya eggwanga era ebyobufuzi ebigenda okukyusa mindset zaffe nga bannayuganda wamu n'okugyayo obulumi omuntu wa wansi bw'ayitamu. Benjamin Kalyesuubula ng'ajjidde ku bwannamunigina naye yeesowoddeyo okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Ndi wano maaso gammwe kubategeeza nti ngenda vuganya ku bukulembeze bw'eggwanga lino mu kalulu akajja omwaka 2026 ate nzijja ku bwannamunigina oba kitwandiyise independent. Kino sikikoze lwakwagala buyinza naye bannayuganda beetaaga obukulembeze obujja. Kalyesuubula atubuulidde byagenda okutambulirako singa alondebwa ng'omukulembeze w'eggwanga mu 2026 bw'atyo n'asaba bannayuganda okutambulira awamu. Naye mbasaba tutambulire wamu mu kusoomoozebwa ate munzikiririzeemu nga tuli wamu tujja kuzimba eggwanga erisingawo ate erijjudde enkulaakulana. Kayumba Stephen yakusakidde bino.